Nitugamba na yewano ani omukugu okutunga amasuti. Twatuukira ku mukulu Sula Matovu owa Lady Sharley ku Uganda House Sula. Amanyiddwa bulungi. This is a tailoring shop, more like a cottage industry. We make suits, we make trousers, we make shirts. But this is custom made. As you know, you get a free and brand new. What are the windows you think of it? Because it's a river way. It's all a moon, you know. Single solo government in Kendaza. Kati wano we bagenda tukiikirira ewa gavumenti ku nsonga ng'ezo ez'emisolo, kulita y'ebintu bye tuleeta, okugezaako okumpiitinga ne bano bannaffe abagula engoye enkadde. Kale bano abantu bagenda kuyamba nnyo okuba ntuleeta ebintu ku bbeeyi nsaamusaamu tuzituuse ku kasitoma. Okatinzo ebyange bangamba ati nseera, naye ati nga mpa ekintu kulite, okati registered, gavumenti egimanyi, era ffenna bwe tuyita mu yo, batupresentinga bulungi ne banyonnyola gavumenti ki ekizibu we kiri. Single cool, Missoro. Long if you do not get to your Missoro.